Onakurwajyo bakomyewo mu committee n'obuwandiike bwe ntwala nti butongole kubanga bawolese mbuwandiike nga balambika nti lumbuye ensonga ze bakyali mu nteeseganya wakati w'eggwanga lya Uganda n'eggwanga lya Buturuki ne Interpol era minisita we nayongera emisa gye gyoddongo we nayongedde omukunya n'agamba mu bigambo bye nti lumbuye ali Turkey olw'okuba babyogedde mu paalamenti ate ne babireeta ne mbuwandiike njagala okitwala nti ge mawulire amatongole ge tutuuseeko nga tukozesa paalamenti okuzuula kiki ekyatuwa ku lumbuye era ali luddawa kyakubiri natuteeyo obuvunaanyizibwa obunoonya ambasada wa Turkey mu Uganda ambasada Karim Arup gwe nasinkanye leero lunaku lwa jjo mu afternoon ku embase eya Turkey mu Uganda mu nkola eya diplomasi ambasada abeera nga pulezidenti w'eggwanga eryo mu nsi muno era yaba omukiise omutongole yensonga lwaki tumuwa ekitiibwa ekya His Excellency ambasada yankakasizza nti kituufu eggwanga lya Turkey lye lirina lumbuye era naŋŋamba nti si kituufu nti lumbuye musibe oba ali mu kkomera era si kituufu nti lumbuye ali mu police cells oba ewantu wonna ambasada yaŋŋambye lumbuye akuumirwa ku kifo awakuumirwa abagwira oba immigration center naŋŋamba abamukwata ba immigration ku nsonga ziyaŋŋambye nti zeekuusa ku visa eyali eweddeko ate nga balina regulation eziruŋŋamya obutuuze n'obugenyi kyetuyita visa olw'okuba ebigambo nabijje ku ambasada mbitwala nga nabyo bituufu era ne batugaa tulina obusobozi okukozesa amakubo gesobola kwatuukiriza wano ag'amateeka okwongera okulaba nga tumutaasa n'okumufunyira sitatasi yonna gyonna batusobodde ka tugenda tutandika enteekateeka nga tulina breakthrough oba entandikwa ku nsonga luli gye tutabadde nayo kubanga wabaddewo okwegaana kungi nga tudda wano tuyiga wano leka twafunye obutongole tusobola kati okutekinga amakubo amalambulukufu kyemanyi nti lumbuye tujja mutaasa era tujja kubanga tumununula bannayuganda ekisooka mbeebaza kuba ekikwata ku munansi omu kitukwatako ffenna abali mu Uganda n'abali ebweru w'eggwanga era buli omu eddoboozi lyo nkakasa lyabadde tafaali mu lutabaalo lwetulimu olw'okuzuula lumbuye newankubadde nga ambasada era yankakasizza nti kituufu waliwo enteeseganya wakati w'eggwanga lya Uganda n'eggwanga lya Buturuki ne Interpol okuva lumbuye bwe yakwatibwa naye nti tebanna bakutuuka ku kyankomeredde kyonna era lazima tujja kubanga tununula lumbuye adizibwa eddembe lye nga munansi waliwo nebiraga nti waliwo abeeryobufuzi abamu bakozesa abavubuka bano naye ebyo byonna byonna tugenda kubizuula tebalowooza nti ng'oba otandika kutiisa tiisa abantu nti abantu bagenda kukyawa movement atubuulire ani ali political atta abantu nga nubu ekitundu ekirimu obutemu abantu bebakwata babadda waka bebakuyita ba suspects kubanga bibeerawo abantu baba setting up ne bakwata emmundu ne baziteeka wano tikakati gwabeera wano emmundu zino zizo bakikola mu Arua hoteri wona bukyagulanyi yasula n'abantu abalala kize kikolebwa so obutalowoozesa abantu nti government oba security mulina kyemmanyi ku kintu kino musitukiremu mutulage nebali statement ze bakola be mwasooka okukwata ku luli kati ya government zino embizzi ezitta abantu kitegeeza nti ategeeza abasiraamu no wonder be bakakwata abasiraamu be basingako obungi sirina mutawaana kukwata musiraamu ng'alina kyakoze ne bwaba omusiraamu ne ba muganda wange nyina omutawaana munene nnyo okumukwatira obwereere wesi mbizi kirumira mbizi kigundu mbizi azijjawo azivaawo genda okutta ne zeekweka ne zibula n'abazirya kibanga ddala waliwo bannabyabufuzi ku ludda lwonna dubeere lwa gavumenti dubeere lwa opozishoni babeere nga bali eyo bakwatibwe oba sejo babayite bagende bakole statement abantu emitima gye bakke baba tebalina evidence
tuba advising okusirikangako bwe tuba nga efe ajja tukwate na efe tuli ku bantu bafo okuttibwa twagala kikome bamba nti zino mbizi mwange gulo bwe yogedde kyezo mbizi era bannabyabufuzi alina okuvaayo ng'omukulembeze w'eggwanga kubanga yalayira okuuma abantu n'ebintu byabwe twagala okugenda ku ground maybe waliwo security kyetalaba ng'ate ffe twali kirabye.